Nze eke master kumuzinda aloku tugenda kwa tulaba embeera bweyongedde okusajjuka mu ggwanga lye Sudani. Bino si bya kusaga bizingiramu ne ggwanga lya Uganda era mwami Museveni gye bukeredde olunaku olwaleero ng'entuuyo azisangula zikala kubanga naye abiyingiddemu era gye buli n'essaawa zino obunkenke bukyali bungi mu State House e Nakasero n'entebe mu ggwanga Uganda. Mukwano gwanga mpuliriza nze eke master emabega w'omuzindaalo okubeera nga nkutuusako ensonga zonna webale kubeera ng'otambula naffe nja kusaba ompya subscribinga ku channel yaffe eno ate era bwoba ng'oli mukadde nawe otambule ffenna. So mukwano gwanga mpuliriza nja kusaba n'obwombe video eno sooka ogimpeera ekigalo koona ku kigalo koona ku kigalo tusobole okubeera nga tutambula ffenna oleme kubeera nga osigalira. Munnange gye bukedde olunaku olwaleero olunaku lwabadde lwakutaano mu ggwanga lya Sudani. Bwe njogera ku Sudani basinga balowooza South Sudani, asi South Sudani. Sudani eri eya waggulu eyeyawulako South Sudani. Embeera yakedde nzibu nnyo olunaku lwabadde lwakutaano. Abasajja bano pulezidenti w'eggwanga erya Sudani ono nno nga amanyiddwa nga Abdul Fattah al-Burhan yayafunye obutakkaanya ne deputy oba muyite vice ono nga General Hamdan Muhammad Dagalo. Kakati embeera we yavudde nti abantu bano balemwa okukkaanya nti General Hamdan Muhammad Dagalo naye yali alina okubeera ng'akwata mu kintu okubeera ng'akulembera. Yagamba nti ne bwegina bamyezi mukaaga oba myezi musanvu oba mwaka gumu at least ayagala aleke likodi. Ndozo owulira ekitaba Afirika ayagala aleke likodi nti naye yafugako ku ggwanga erya Sudan. Kati gye bukidde olunaku olwadde lwakutaano ogenda okakkananga pulezidenti aliko amugaanye Abdul Fattah al-Burhani ngaganti nkumanya embeera zo toli musajja mulungi sinza kukiriza kufuga ggwanga lya Sudani. Kakati jukira nti ono yaliwo nnyo mu biseera bya Omar el-Bashir nga kyakulembera ggwanga lino erya Sudani. Yali musajja musaale nnyo yalina abasajja abamanyiddwa nga abajanjawidi. Abajanjawidi bano be baalumbanga ekiwayi ky'abasajja aba Dafar abasajja abo abawarabu naye nga baddugavu nnyo. Abaoro abawarabu abalimu omusayo muddugavu abaddugavu ennyo bali mu kitundu ekyeddafa kyalwana nnyo okulaba nga kyekutula ku ggwanga erya Sudani nga bwalaba South Sudan bwe yakola naye baalemesebwa. Kakati ono amanyiddwa nga General Hamdan Muhammad Dagalo ye yakulemberanga ebikwekweto ebyo era ogenda okukkananga abantu emitwalo 30 gittiddwa mu kitundu ekyo ne miliyoni 2.45 nga basigalidde balina bwe beegekaluba mukwano gwange nga babundabunda. Era ebiseera ebyo South Sudan we yakubira ennyo emmundu n'abadinka bo ne beeyawulako naye ekitundu kino ekya Dafar oba abasajja bano abawarabu abaddugavu bo baalemesebwa okutula ku ggwanga erya Sudani. Era bwe njogerya nga bakyali mu Sudani emu eyawamu boogera olulimi lwe lumu bonna boogera Luwarabu naye nga baawukana mu kkala. Kakati gye bukedde olunaku olwaleero nga Muhammad Hamdan General Dagalo ono ayawukanye ne mukama we kubanga ono yabadde deputy w'oli naye ono abadde alina ekiwayi ky'amagye era ng'amagye ago gamukkiririzaamu era nga ne paliyamenti y'eggwanga erya Sudani yagakkiriza era nga yagatongoza nga bagamanyi nti weegali. Naye gye bukeredde olunaku olwaleero Rapid Support Forces kye kibinja ky'amagye okitegeera aba paramilitary forces abo abakulemberwa General Muhammad Dagalo bewaggudde ne basobola okubeera nga balumba gavumenti amagye ga gavumenti ne bagamba nti ono musajja tumujjeko. Era okuva ku lwokutaano essaawa zino wenzijjidde ku mpewo ng'abantu abaakattibwa oba abaakafa abantu abaabulijjo bali mu bantu abantu 12 be bakakakasibwako nti bafudde naye ng'abantu abalala bangi abakyamiisinga era n'abalwanagana bennyini nnyini tebannaba kumanya muwendo kigufudde. Endege mu bbanga zaavuddeyo long range artillery ne zivaayo tanka ne zivaayo era okulwanagana kuno kubadde nnyo mu kibuga Khartoum ekibuga ekikulu ekyeggwanga. Olunaku lw'omukaaga bwe lwagendedde okuzibira nga betuyita ba paramilitary forces oba amagye gano gakyewaggula agakulemberwa General Muhammad Hamdan Dagalo nga gamaze okuwamba State House eye Sudan era nga okulwanagana kwadde kw'amaanyi oba gite fierce fighting ku airport ey'ennyonyi mu kibuga Khartoum. Enyonyi nyingi zabadde zibe zikoze a stopover mu kibuga Khartoum ku airport tezinaba kubeera nga zivaawo nga muno mwabaddemu ne bannayuganda abadde bagenda okukola umura mu ggwanga lya Saudi Arabia
era baalemereddwa era bakyaliyo waliwo basement wansi gye babakwese kubanga emmundu eseka lutali luno waliwo n'ennyonyi endala eyabadde eva mu ggwanga lya Egypt oba giyite Misiri Khartoum naye bwetu yalemereddwa okubeera nga esituka oluvannyuma lw'okubeera nga akasambatuko kano kagikwatiddewo abantu bano oyinza okwebuuza nti ate amagye gano gabeera gatya mu gavumenti ate nga ne gavumenti weeri ate ne bakubagana emukwano gwanga mpuliriza General Hamdan Muhammad Dagalo ono abadde musajja w'amaanyi nnyo era ayina ekibinja ky'amagye ekimukkiririzaamu era ng'amagye gano gamala dda okubeera nga gakasibwa gavumenti era bayingizibwa mu magye kaakati ne gasigala nga ate gakkiririza mu ono nga tegakkiririza mu pulezidenti aliko Abdul Fattah al-Burhani kaakati ensasageno bwe yatandise buli muntu n'akwata amajege amagye gano gonna gabadde gakkirizibwa mu constitution ya Sudan naye bwe njogera olunaku olwaleero pulezidenti w'eggwanga lya Sudan amanyiddwa nga Abdul Fattah al-Burhani agamba nti abasajja bano amaze okubeera ng'abalangirira ng'abayeekera era abatayagaliza ggwanga lya Sudan kalungi kati okuttingana kugenda mu maaso era okweraliikirira kungi nnyo naddala muwanga gano ageetoolodde eggwanga lino erya Sudan kubanga eggwanga erya Misiri lyo limaze okubeera nga liggala ensalo eggwanga erya Djibouti nalyo limaze okubeera nga liggala ensalo zaalyo n'eggwanga lino erya Sudan era tebakkiriza babundabunda kuva mu ggwanga lya Sudan kubeera nga bagenda e Misiri obanga bagenda mu ggwanga erya Djibouti eggwanga erya Ethiopia wenzijide kumpeo nga tebana bakubeera nga baggala ensalo n'eggwanga erya South Sudan jukira nti eggwanga lino erya Sudan libadde lyafunamu okutagala mu byenfuna era nga oluvannyuma lw'okubeera nga bayawukana n'eggwanga lya South Sudan nabo bafunamu okutagala kubanga enzizi nnyingi nnyo ez'amafuta zakkirira sayidi eri bwe baali bademarketing kubanga basala empaanyi oba ensalo enzizi z'amafuta nnyingi zaagenda mu ggwanga lya South Sudan kati bonna basigala nga bataggaddemukko ku byenfuna naye Mukama n'abayamba nti ate oluvannyuma lw'okuviibwako amafuta baazuula golodi era ogenda okakananga ebyenfuna byabwe bizzeemu okubeera nga bisitukira ddala mu bbanga nga bizzeemu okutinta naye essaawa zino ejjukira nti ebirombe ebyo bya golodi ebisinga ate bibadde bikulemberwa omusajja ono omulwanyi jeno Hamdan Muhammad Dagalo biri mu ngalo ze n'ejjerye kakati gavumenti nga tebiinaako nnyo access kubanga amagye gano aga jeno Muhammad Dagalo Hamdan gabadde gaweebwa ssente era nga paliyamenti y'eggwanga lya Sudan eggwanga lya Sudan paliyamenti nga yeeziyisa erina ezinaagabeezaawo nga galina omutemwa ogwago naye kaakati bwe gamaze okubeera nga geewaggula era ne pulezidenti n'alangirira nti abantu bafuuse bayeekera bakyewaggula kitegeeza ti ne ssente ezo zigenda kubeera nga zisalwako tebagenda kuddamu kubeera nga bazifuna okuva mu paliyamenti tegenda kuddamu kuziyisa naye ate ekyennyamiza nti abasajja bano balina ebirombe bya golodi ebisinga oyinza okugamba nti golodi ebitundu 8 ku 10 mu ggwanga lya Sudan abasajja bano be bamufuga era amagye gano gayina buli kika kya mmundu gy'omanyi ey'amaanyi balina zittanka balina zilongorenji atirale oyo akasukira ewala ddala olunaku lwabadde lwajjo gavumenti y'eggwanga lya Sudan eno yaggyeyo endege zimeji zifighters ezo ne batandika okubeera nga balumba base ez'abasajja bano naye seba abasajja bano nabo tebanywa guteese balina emmundu ezikubira ddala ennyonyi era ennyonyi zino ezimu baaziuteekaguddeyo kati buli omu n'ajjayo tanka era tanka zatandise okubeera nga zeeyiga mu kibuga Khartoum naye ekisinga okwewunyisa nti tanka zino ate zonna zifaanagana era n'amagye gano ate bonna ebyambalo bibambala bifaanagana kakati weebuuza nti baneeyawula batya abamu bayinza n'okkuba bannaabwe Jenerali Kaguta Museveni olunaku olwaleero afunye ensisinkano ne bakulembeze banne ow'eggwanga lya Kenya ow'eggwanga erya South Sudan ow'eggwanga erya Djibouti bano ne batuula mu kafubo okulaba nga bateme empenda era jino Museveni avuddeyo n'abugolera abasajja bano abalwanagana ng'obwana obw'enjala nabaga nti eggwanga limulwaniro bali muyuzaayuza siri yammwe ly'abannansi mulekeraho okubeera nga mukubagana wabula ebivudde mu nsisinkano byetufunyeeko biraga nti abakulembeze bano bagenda kubeera nga babinaanika engatto wiiki eno yennyini gye tulimu obutasukka lunaku lwakusatu boolekere mu kibuga Khartoum basobole okubeera nga basisinkana abantu bano abalumagana babatuuze basobole okubeera nga bakkaanya jjukira nti gavumenti y'eggwanga lya Sudan yagambye tegenda kuddamu kubeera nga eteesa n'abantu bano okujjako okuteesa n'abaana abantu balina okusooka okuteeka emmundu wansi n'ekyokubiri bakkirize nti siba bannamagye
government bemanyi badde bafuke bantu ba bulijjo. Ekintu ekyawakanyiziddwa ennyo Jeno Muhammad Dagalo Hamdani akulira ekibinja kino b'ekiwayi kino. Era nga kigambibwa nti gavumenti y'eggwanga lya Sudan kijja kugiberera kizibu nnyo okumalawo abasajja bano kubanga balina bases ez'enjawulo mu ggwanga lya Sudan, ate nga bangi nnyo, ate nga balina ne sente, ate nga balina ne experience mu kulwana, era nga balina n'ebyokulwanyisa ebikambwe ennyo ennyo. Jukira nti gavumenti eno ya Sudan yali yabatongoza nga bwe nkunyonyodde, naye mukwano gwanga mpuliriza oluvannyuma lw'okubeera nga baalemaganye okubeera nga bakkaanya ku mugaati, embeera n'etandikiraawo era ne batandika okubeera nga bakubagana. Naye abantu bano bakubagana ate bwe batunuulidde amagye gaabwe wonna basajja baddugavu bakagongolo wadde nga bawalabu. So oyinza okubeera n'olowooza nti abalwanagana kasita bawalabu beeru, nedda ssebo baddugavu bennyini nnyini be balwanagana. Naye omuntu wa bulijjo yakyafiira ddala kubanga kugamba nti wenzijjidde ku mpeo ng'abantu basoba mu 10 bakakasiddwa nti bafudde, naye ng'ate abatannaba kubeera nga bakakasibwa oba abamisinga nabo bangi. UN yabadde esabye ceasefire olunaku lwabadde lwaggulo era ne babeera nga basiizinga fire mu bitundu ebimu esobole okubeera nga egenda okutwala obuyambi mu bantu abakoseddwa, abantu aba bulijjo, n'okubeera nga bayamba abasirikale ababafunye obuzibu. Era gavumenti y'eggwanga lya Sudan yagambye nti abayeekera bano batwayite bayeekera oba ababa rapid support forces bano bwe banaageza ne bateeka olugayo mu ceasefire eno, gavumenti egenda banukula na lyanyi. Naye nga bw'otunuulira eryanyi gavumenti eno lyebateekako nabo lyeryanyi lyebagiteekako. So kwega abantu bano bagenda kukubagana bwe wataabeewo nnyo kubeerawo kussa mukono oba kuteeseganya, tuyinza okulaba Sudan nga efuuse nga eggwanga lya Rwanda ekitta bantu eky'omunda nga kitandikidde ddala. Kubanga kino kijja kutuuka kivye mu lutalo lw'amagye n'abantu obuntu aba bulijjo batandika okubeera nga bakubagana oboolyawo. Kale bwe bweraliikirivu obuliwo, amawanga mangi gabiyingiddemu mugambe nti Jeno Museveni yakedde kubeera nga aboggolera abantu bonna tebawulira. Amerika yabiyingiddemu ne bagaba basobole okubeera nga balekerawo okulwanagana. Eggwanga erya Russia President Vladimir Putin naye y'omu ku baakubye omulanga nga bagamba banywanyi baabwe nti basooke basse wansi emigemera wala bateese, naye ng'abantu bano bonna kyebeka nti amaanyi gabawala. Kale njja kusaba n'obombe video eno gimpeere ekigalo ng'olimpya subscribinga ku channel yaffe tambulenga ffenna mukwano gwanga mpuliriza tusobole okubeera nga tetukuleka. Nze AK Master ku lutimbe gwa Gadu lwa AK TV webale nnyo balyeda, njja kusaba ompe komenti awo wansi ng'olowooza ki ku Bafirika naddala mu bitundu bino ebyaffe bya East Africa okubeera nga tulumagana n'okubeera nga tuneneŋŋana obutatadde ewulira nti South Sudan President Salva Kiir ne vice we Dr. Machar Riek nabo tebakwatagana era buli omu alina ejje erirye erimukkiririzaamu. Waite ennaku ntono nga bakubagana nga bateesa nga bakubagana nga bateesa. Bw'otunuulira ebiri mu ggwanga erya Congo nabyo si birungi, abayeekera bafuuse abayeekera ba M23 ate nga mawulire agali emabega wagwago galaga nti eggwanga erya Rwanda ate liri supportinga abayeekera bana ba M23. Bw'ovaawo n'otunuulira ekiri e Somalia naye waliyo okuttingana n'okubagana. Kale kwegamba nti ebitundu byaffe bino ebya East Africa olaba ekibadde Kenya abantu beekalakaasa basibiddwa abalala bafudde, olaba nti embeera si eryawo nti yakutereera si yakutereera. Kale mukwano gwange tukwatagane mwaka addako, nze AK Master kulutimbe gagadula AK TV n'obuwombe tujja kutambula nga ffenna video eno sabo jimbere ekigalo, tukwatagane mwaka addako. I sign out for now. Bye bye, nkwagala nnyo.